Twende, tambla, tambla Esther. Five more. Nga bwete kira high plank. And five. Aya, chukira o. Osiba olubuto olunywere. Esther kye kituseewo. Terera, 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 terera. Seconds 15. Water break. Aya. Tudda mu bubbles nga tuvudde mu water break. Tuina bubbles. Tuina mountain climbers. Tuina plank nga wetukwata ku shoulders. Hey. Kyekyo kyennyini. Aya. Tutambulirawo. 3, 2, magulu waguru. Esther, move yogenda okola. Genda kuba okola bwoti. Kati abalala tugenda kubeera n'amagulu gatambula eri continuous towumuza. Kifuba waguru, kicks nga z'amaanyi. Tongera 10. Damn. Oh, but the chi. Aya, tuchukirawo mountain climber 25. Owaye tusamba galanga mwana wa chejo. Tugende 3, 2, 1. Aya. Esther tambula. Chirisha, chirisha. 10 more. Aya, tugena plank, nga tukwata ku shoulders. Mori. Banange Esther bulao katiniyo okuduka. Olubuto lumutabukide. Netu natero maliriza. Tuchukube. Kakati wano. Wide legs. Totaninga, totaninga. Aha. Esther, chirishitia. Oina kugoma nyagambo, luto lwagano genda. Anjira ya aluwa. Akura koke njini. Aya, tudayo mu bubbles. Chirishitia. Tondi sanse kogwe. Tugende. Esther, ayagala okusala olubuto tazanyira mu kintu kino. Ten more. Baba lwocheza. Terugenda. 3, 2, tugende. Uganda lwera bidde. Tugende. Mountain climber. 3, 2, jangu waguru. It's more. Zino zote zinaba more. Twende, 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 Esther tambula. Bana. Aya,
katugena mu high plank. Wano wenyini. 3, 2 okwate ku shoulders. Esta wewe ninze gwe. Tugenda kusembia yo sides. Russian twist, side planks. Hey. Akawato tukazingire ko ddala. Tongera 10. Aya. Kakati omanye ekiddako. Tugenda mu Russian twist. Tukola akawato akasaidi wano wetu ti. Tongera okuzinga kakwato kabere ddala nga kekukeku. Nga bwe nagambye abantu tugende mu side plank nawo tukikolere nga ddala kyekyo. Aya tugende 3, 2 mwana wenyini. Oyinza okwesa n'ekyupa ye y'amazzi nga bw'ogiteeka wansi n'ogiza side endala. Aya ey waye obadde ki? Aya a beat tugende. Obuto nga kyekyo. Tongera 10 Esther. 3, 2, and 1 kakati side plank. Hey. Kuzinga ko side atabadde ki? Tunadda ku olwo. Ha. Second sabiri. Ebra 10. 5. Labayo. 4, 3, 2. Change. Side endala. Esther. Kiri kitya? Oyogere eddoboozi lijugumira. Komawo. Russian twist. Seti esembayo. Tuveo wano. 3, 2, 1. Ebra 10. 5, 4, 3, 2. Twende. Tonyenya mutwe. Omanyi mu kyalo batugambanga mbonyenya mutwe ng'embuzi etenda enkuba. Kati Esther yanyenya mutwe atenda lubuto lwakoze leero. Kirikitya, kiki owulira wano? Kyusa saidi endala. Nawo sekendi sabiri. Atatya chipsi gw'otya? Kuba amanya kyajja okuyitamu. Tekijja kuba kyangu. Aya. Esta tugolola omubiri. Olubuto lukoze ki? Luwedde. Kati gwaliyo ng'ogambo yagala akabuto nga bw'olaba aka Esta ako. Munange kino ky'olina okuyitamu. Kyokka ng'oyise mu kino olina okumanya. Esta nga bwe tugolola omubiri nga bwe njogera n'abantu. Tugende mu child pose. Olina okumanya nti wadde okiyise mu kino. Naye Esta gambye olina okutya ebintu nga chips, ebintu nga emigaati, soda, chapati, kabia kabere katini, akawunga n'omuchere nako kakendere mubiri. Hey, mubiri ng'osobola okusala olubuto ne luviirako ddala. Ekirala ekyeggulo kiriibwe nga bukyali. Leka kulya kyeggulo saawa 5 n'oyingira obuliri saawa 5:15.
ekyegulo wekiri asaawa emu at least saawa taana osobola okugenda mu buliri. Child pose ogusembayo. Esita kalowoozo kyakalala nga bwe tumaliriza. Ekirala okunywa ennyo amazzi. List liters nnyo olunaku. Kiba kya ddala. 3, 2, and 1. Tuzingeko. Breathe in. Esita ng'oli mu class. Out. In. Out. Ogusembayo. And out. Tuwebazanya abadde abatambula naffe ku makya ga leero nga tuyita mu abdominal workout nga tukola olubuto. Esita mulabye. Mutegedde sooka okuwoneko. Mutegedde kyayitamu okubeera n'akabuto bwe kati. Ky'olina okukola nawe obeere waddala obeere mu shape. Tulina ka WhatsApp group tuli ku 0774071586. Kiddamu 0774071586. Tubeera twogerako exercise, lifestyle n'ebintu ebirala. So bw'oba oyagadde otwegatako, sindika namba yo ku namba eyo ng'otaddeko erinnya wansi ne tukugatako. Tusinkane olulala. Musibe bulungi, mweraba.